Abavuzi ba boda boda bakakanye ku bavubuka babiri abadde babe emmotoka ez'enjawulo nga bakozesa boda boda ne bakuba emiggo n'oluvannyuma ne babatwala ku poliisi. Basangiddwa nga baliko emmotoka y'ekika kya Ipsamu gye babadde babyeko ebintu okuli side mirror, dashboard n'ebirala. Abakubiddwa ye Tamale Rogia ne Musa David abadde bakozesa akuuma akayitibwa Monster Key okuggula enzigi z'emmotoka n'oluvannyuma ne babulawo n'ebintu nga badde beeyambisa PikiPiki eri ku namba UDN 696W. Tucha pano nya paka mu kitanda niliwenda okufa n'omu. Ababoda mbakubiriza mwenna obubbi buseewo kati babba piki bakuba abantu ennyondo oba ataali nnyo olaba omuntu wawasa kikutiya nekwata naye obeera mu saagala bantu babba ekiyo si eyokwe gyofuka si gyofukirako ababbi piki gyofukirako ki kwekyogerako ki kyesaagala mwababba muwulira temuddangayo kubbira ku ki tulirwedde okulwanyisa ababbi. Ababodaboda bagamba nti si bakukkiriza abantu bonna kwerimbika mulimu gwabwe ne bagubbiramu kubanga kino kibavumaganya. Tetugenda kukkiriza mmenyi w'amateeka yerimbika mu bodaboda okubba oba obba pikipiki oba obba kintu kyonna kira kintu kyonna. Temuddangayo kubbira ku ki tulirwedde okulwanyisa ababbi buli mmenyi w'amateeka ngwa obbira ku kitululayo fata. Abavubuka bategeezezza nti bo obubbi babadde batandika butandike ne basaba ekisonyiwo. Oluvannyuma batwaliddwa ku poliisi enaakulabye amateeka ge bakoleko. Joseph Setimba yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.